kufundikira. Yes sir. Ngenda kusa muganda wange omanyikiddwa nze mbadde sikumanyiti yegwe naye nze nkumanyi nyimba zonzaagala nnyo. Wewe bali mukama wange. Naye ngenda kusaba ekigambo kimu, ngenda kusaba ofuuke patron w'omwana oyo. Nkusaba omwesibeko mpaka kuwulira bubi. Lwaki lwe jatuga nti omwana namwesibako n'agaana. Mwesibeko nga gwe alina omanyi midiya. Omanyi kye bayita embeera z'abantu kubanga ebintu bino ebikolebwa ye akola ebibi ye ngalo za bimuyamba byonoona ye ne byonoona ne famire ne ligase ye ne future ye ate biri fatal. This moment bw'omukwatako nga guardian angel asobola okuwuliriza. Lwaki njogedde ekigambo kino? Omwana ono alimuka alimu akantu akagamba ati mu famire bonna tebanjagala. Ate yalina ekirowoozo ekigamba nti yagenda okubeera omusika. Ekyo ekintu omukimujjamu agenda bba kumira omuliro n'ennyumba jazzo jazzo n'azimalewo nga mutaddeko omusika omulala. Era waliwo akyogedde tewawulire mu meeting yagambye omwana ajja kukubira mu nnyumba janabbakuba mu nnyumba tewakiwulidde. Ekyo mulina okusooka omutuuza mumusomese obuwangwa n'ennono ategere n'ekirala. Simanyi oba siniya alekawo kubanga ekiramu kya siniya kye kigenda okumala eggobe mu kibya awekiri bwe kiba weekirimunakitunulamu wadde okisomamu kuba muyinza okisomamu nga bwoge nti John agenda okubeera omusika. Mukama basaasire byebyo byange mukamataata weebale nnyo se weebale ddala bannange kambeeko kempisaawo katini omusika twagala tutegeere abantu oba kiki ennaku zino abaana abantu mu kifo ky'okugenda okwekolera ssente balowoleza mu bya busika. Tetulina mpisa omuntu n'atuula n'ogenda ku TV n'ovuma okabaka bannaye mbadde nsaba mukulu gentu mbadde nsaba nange nsaba busabi siragira ebintu bya famire mubigyeemu kamera. Mbadde mbasaba tebibeera mu kamera bingi nnyo byetubeeramu bibeera bingi nnyo byetubeeramu nga tebiri mu kamera nafumanyi nnyo dde kibakikoze okwetondera katikkiro katukole bwe tuti niwe libanga nga kamera ezo essimu muzigyewo muziteeke wali ebbali nga mugenda kuteesa buli omu mugyeeko essimu ye era bwe kiba meeting zonna bwe kiba kubanga ono omwana obusungu obw'obutasika nakyo kimutta ate tagenda kufuuka musika. Tamale minuti junior agenda okole okyali mwana muto you can still make money genda okole va mu byokulowoleza ebyobusika taata we yafanga ekiramu amazo kikola oba bakuwadde ki oba bakuwadde ki kyoba otwala bannaye nze Patrick wano omwetu bwe nteesa bwe bali kusalira kuteesa nakusalira junior musango nteesaayo nentegeerayo is fine however nsaba kubuuza nti ku mutimbagano egya Uganda oli kumu kwabamu abamanyiddwa okukozesa ebigambo ebitali biwoomu ku Buganda ne Katikkiro wa Buganda tomujyangako muntu bwetuba tunoonya demokraasi mu nsi nga twagala kukyusa buyinza bwetwaliwekyo okubuuza ekibuuzo kyonna era naddibwamu endowooza y'omuntu kya bugagga kye bw'aba alowooza nga omuntu atategeera muleke tuwulirize ebyobusiru bye tomujyako awereze invite waliwo amodoleta amugyeko nemutusonywe bannange ano eyo nsobi buli omuntu omuleka n'abuuza ekibuuzo kye n'omuwa ansa bulungi nnyo. Kakati nga bwajja musika pale obadde ogamba ki engeri yembadde ongudde ku bugi mbadde mpuliriza buwuliriza ssaawa zino ziri kumi n'edakiika nnya ekyokumakya naye kanteese mukatono nnyo yogera nnyo ssebu wayi budde bukyali mbuliri wano naye kanjogere katono nnyo nga bwe bukya teyanziza ku nsonga eyo sisobola ssalira junior musango nze siri jjaaji ate teri ayinza musalira musango ensi yetusalira emisango kuba mukama katonda yekka yamanyi yetulagane gyetugenda ffe tuli balya mmere banunamu nnyo
tulibanu na mnyo abalia mele soa kumanya shida koncha tulia otulinga mubange zechi na hii ni wechinezo gamati junior ensi nukujuzi kwa kwayo katonda jitonda na atuwa magezi chitu ita common sense bubato ina common sense nebuo soma no mara kumakirire ujia kutula uli ndi redi guiji wa somerira umalizi ngufude na yoga tuena cholina atuwanji wa somye mbalabye nebali bafuka babega abata asoma wa dp1 bali buru njibe ya gara kubaba ina chiba ita common sense no kumanya katonda abana mba kuziza tepamanyi katonda katonda baamu edabida palo uza katonda oba ukuvei nkomeriru wete aliyomu nkumibili tu sauza ni midini ya mduza katonda palo uza tali iyo nize zikiza katonda jali abana mba kuziza tepamanyi katonda uyumana tamanyi katonda taina katonda mutima taina wande katonda mtono wakati wadumu nene so nandilo uza zanti abazade mwenawa likunu mkuza abana mubiyo wangwa nendono ngabamanyi katondo wa fenadalo wa Afrika katondo umfirika kubangi chwe nchogera wenta basinga bakimanyi sono lwe songi iyo sija sali ya junior musango na ye achali mwana muto aino kumanya ANC ekolebwa abantu abakulu era ne bajjajja fe abafedde myo je tusinza bategeera fata abalamu abali kunsi era betufukamira ne tusaba etugamba ijajja yange kiwanuka ha ijajja yange gundi kukitegeeza omuntu omukulu asigala muntu mukulu oba ino mu ekitiibwa asobola okubanga atuyamba okumanya ensi bwetambula so nali etazeze sikomerera junior ate ne famire izo okuba erimu ebirumira wanabi bagamba yabadde bagamba kantangazeemu wano ne bamugamba gwe tulina kyokola ki kyogenda kutangaza imirira wali eri naye baadde bamwetaaga ayimirire alaga obwetowaze bamuwa akazindaala asooka ayogere naye ndooza ye yalaze nti akale ayinamu amankatabbwa okwetiriboosa amalala olusiddiiku olugezigezi akajanja kamala ayina ebintu bingi nnyo so yeetaagamu okwetereezaamu okosa obudde bukyali bwa kiro wano bwentu enteesa yange birala ndibyongerako inshallah mubere bulungi kuyanza nyo musikapale webale nyo bali ndala ensonga tichalu nangi kiri ya kafundikile muda chike mufundikile ntabala bajiba tese njero koba zamu na abadeko mkulu jento mkula msizo mnudi ogusemba yo ngeenda kusabu tulu mtaizuwa ndibu yen kusabie wete kwa mugugu ogure songo mwano yota ina mkwano gwe mfamile kia mazo kuditeku neda aina naba wala webali mkwano je anti kati muganda wange oyinza okubanga oyinaba nnyo ku mikwano gyo naye nga omwana omulenzi kyankizo nnyo okuba nti alina omwana mukwano gwe omulenzi tosala gwakawala nga tondawuliza gwa kalenzi ekisookera ddala omwana baamugambye nti genda baamusindiseewa mu crisis management waliwo crisis managers kati mu mbeera eno eya crisis eriwo nsaba mutwala obuvunaanyizibwa mufaininge permanent solution y'ekintu ekyo kuba bino ebiriwo bibawa solution n'ekijja mugenda kiyandolinga mutya yene embeera yatuuseewo kati ngenda basaba before ng'ennakwana tezinnawera gye musobola okwabya olumba okuzzaawo omuntu mbigere by'omukulu obi musooke mufune crisis meeting mutuule buli omu bakuyita kweyabya buli omu yeyabize munne mugenda tegeera ensobi eri ludda wa ali mukyamu era eyasobya yeenenyeze munne ekirala kyenjagala tusooke tuwuliziganye kiri bwe kiti ekisibya lumonde ekimusibya abaana be ku mugwa kuba mmanyi nti basobola okuwaguuka ne bagenda mu bitundu bitali bitu byenagenda omwana kati mutegedde embeera ze ez'obuntu mulina okumanya muhandolinga mutya era naye bw'anaaba ategedde ensobi ze mmanyi nti ajja kuvaayo agambe nti kino kituufu oba si kikyamu kubanga tayina famire endala yonna mmwe baalina era mmwe bantu be kubanga ne bw'anaaba afunye ekizibu bajja kuba bawunzika mutwala luddawa ku bijja byewammwe so si byahaamu oba ku bijja bya muntu mulabamutwala ku bijja byammwe gye bajja omumuleeta kati ekintu kyammwe mukihandolinge ekirungi ti gw'otambuddeko publicly omanyikiddwa ngutisse omugugu guno mutuuze crisis meeting
abantu beyabye buba neyabye mujja funa solution y'ekintu kino yekijjo kome kubanga nyumba ya muweringa zi erimu abantu basomye ate joko mukumanya obusungu bw'omuntu joko manyo joko maloko joko mukumanya ibadde biriwo ngate mujja bitegeera ngale binzo kuleta obuzibu je mujja ko mubige mango budde buki ali mu mbere ne yazze kino bakita kikula mujji yeso mukama bankomere amen awe balenyose bwe balire ddala.